musibye mutya abalungi mbabuzaako mwe balekwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atanda bakulabika nti osubscribinga kankusabe okikole mwangu nnyo nsobole nate okulabika nga nkwongerayo mu mawulire gaffe agabera gakagwawo mu bwangu nnyo mwe abeekumidde e Dubai, Qatar, Saudi Arabia ebare egyo nejye musinzira okulabika nti mutuwuliriza mwebale nnyo mwebalire ddala omukulu ate amanyikiddwa nga Fred Lumbuye Kajubi avudde ku social media platform ze nagezaako okulabika nti aina abantu abalala balabula ku nsonga y'okulabika nti bagenda maaso n'okwekuuma agenze maaso n'ategeeza nti abakulembeze mwenna mwenna namwe mwenna mwenna abakulembera amadiini mwenna wenna gye muli mu ggwanga lyattu Uganda naddala mmwe abali mu Buganda mugende maaso nga mwerinda mugende maaso nga mwerinda okulabika nti obulamu bwammwe essaawa yonna avuddeyo n'abategeeza nti buli mu matiga mmwe abakulembeze b'amadiini abali mu ggwanga lyattu Uganda ate abali okusingira ddala mu Buganda avuddeyo n'abategeeza nti mugende maaso n'okulabika nti obulamu bwammwe mubukuuma security ebeere guluguluguru kubanga kaakati waliwo n'ekirala kye babapulaningira okulabika nti babatuusaako ekitali kirungi n'olw'ensonga eyo buli mukulembeze yenna yenna gw'oyinza okubanga omanyi gwe ampuliriza akaseera kano osobola okulabika nti olina engeri gy'omulabulamu ng'olina gw'omanyi nti ali mu Buganda yenna awuliriza eddoboozi lino genda maaso omutegeeze nti agende maaso nga yeekuumye nga yeerinze kubanga ekijja mu maaso awo si kirungi eri bannaddiini bonna bonna mu ggwanga lyattu Uganda naddala abo abali mu Buganda abagambye mugende maaso n'okwenyweza mwenywereze ddala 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 omukulu ono Fred Lumbuye bwati bw'avaayo mujjukira emabega kaawo era guno omwaka gwe nnyininnyini weyavaayo n'ategeeza omukulu omu era nga munaddiini yali Reverend n'ategeeza nti munnange mu kaseera katono ajja kuba natera bamutujjako era ekiseera tekyayita ne bamutwala n'atuvaako ku maaso mu ngeri etategerekeka n'olw'ensonga eno bannaye mbategeeza mmwe naddala mmwe ababeerawo ne mugamba nti bannange olimba ojegera nnyo nedda mikwano gyange nze mbabuulira ekituufu ate nekituuka nekituukirira nekituuka nekituukira kati so omukulu Lumbuye avuddeyo n'agamba nti abakulembeze b'amadiini mwenna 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 yonna gye musangibwa mu Buganda naddala mu ggwanga lyattu Uganda mu Buganda nkiddamu mu Buganda mugende maaso nga muli bulindala kubanga babategekedde ekintu ekitali kirungi nnyo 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 nja kuba natembongerayo ku ene ensonga mugende maaso nga mwekumidde ku PROJOURN Media TV gwe atanda bakulabika nti osubscribinga nkusabye neera ogende maaso okikole mu bwangu nnyo tusobole okulabika nti natera tukuweereza bulungi amawulire gaffe ag'entertainment gasange ku projournmedia.com gy'ogenda okulabika nti natera ogasanga kamalosoko nnyo wano ku mazzi kankomewo.